Geno Gaza kulikayo Kato Yasini kulikayo munkomyo kulika obusajja gye bwabadde bukusibidde gye bubadde bukunyolera emikono olwaleero omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine asisinkanye bazadde ba Geno Gaza oba Kato Hussein abasisinkanye wano ku kitebe kya Nuupu ekijja e Makerere Kakoni wabasisinkanye n'ayogerako nabo n'abeebaza olw'omutima omulungi olw'okuwakkiriza batabani baabwe okwegatta ku struggle olw'okuba abagumiikiriza era okuyimirira wamu ne struggle ne Nuupu okulaba nga mutabani waabwe ateereddwa nga tebanye niginaaganaaga nga tebalinnye eno n'eri n'eri wabula nga bakkakkanye wamu ne batambula naffe era ne basaba naffe era ne babanja baganda baffe naffe. Ekyo omukulembeze akibeebazizza tibalaze omutima omulungi era ogw'ekitiibwa era ogw'ettendo. Ategeezezza omukulembeze nti abazadde okwewaayo ne bakkiriza abaana baabwe beetabe mu struggle ne bakkiriza abaana baabwe balwanirire ekitiibwa kya Uganda eky'omu maaso balwanirire eddembe ly'abo Uganda eyeeyagaza Uganda ey'ekitiibwa Uganda ennungi ey'abaana baffe mwe balyeyagalira nti oyo omuzadde tasangika era aba asaana kwetendereza nakwebaza okukkiriza okuwaayo omwana we mu struggle. Kati nno kino kizzizaamu abazadde amaanyi ne basanyuka okusinkana ku mukulembeze w'eggwanga ne bamusiima emirimu gy'akola era ne bategeeza nti bo abaana baabwe weebali okulwanirira eggwanga Uganda abaana baabwe weebali okulwanirira ekitiibwa kya Uganda ku lw'abaana baffe abalijja n'abaliddawo tusobole okweyagalira mu nsi yaffe eno ennungi. Geno Gaza Kato Hussein azze ne muganda we ow'omukulembeze era bona omukulembeze n'abasibirira entanda era n'ategeeza nti nga tuli wakati mu kujaguza mu kuyozaayoza n'okukulisaayo muganda waffe Geno Gaza Eke Hussein Kato mu nkomyo Museveni gy'abadde yamusibira kya muwendo era kya kitiibwa okwongera nga tugenda mu maaso nga tubanja bonna abasibe Museveni baasibye baabuzizzaawo awatali musango bonna ba political prisoners bateebwe kubanga tebalina musango nagumu gwe bazza nga bano mulimu ne mugumya Gaddafi eyakawambibwa jjojuuzi wano gwe tumanyi nga Geno Gaddafi naye ateebwe bunnambiro kubanga abaana baba bandi tebalina musango wabula baagala nkyukakyuka mu nsi yaabwe ate eyalaali era eyaddala si eby'ekifaananyi eby'obulimba. N'amaliriza ng'agamba free all political prisoners Uganda. Tweyanziza taata President.